Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze mkwano go Sheikh Kigozi Elias. Ndi wano olwaleero nga nzina mawulira malungi agakwata ku kibaita siyahati hijja and umura services. Twatandiseewo enkola oluvannyuma lw'okulaba nga bannayuganda bangi babonaabona, bannayuganda bangi balaajana, bannayuganda bangi betaaga saavisi y'okulaba nga balambula ennyumba ya Allah n'okugenda okutolera ku mutume salaamu e Madina nga bagayidingiddwa oba nga bateekeddwateekeddwa mu nteekateeka ennungi. Olwaleero mu mpagi zo tulina ez'obusiraamu kweri eri oyo omuntu Allah gw'abadde obusobozi eri eyo omuntu Allah gw'abawadde obusobozi mwe muli empagi ya Hijjul Baitillahi man istataa ilayhi sabiri mwe muli okugenda okulambula ku nyumba ya Katonda kweyo Allah eri oyo omuddu Allah gw'awadde obusobozi obugenda gyeri ennyumba ey'ekitiibwa. Twazze nga tuyita mu kitongole kya siyahati Hijja and Umra services okusobola okulaba nga tugenda kubanga tubatambuza tubatwale ku nyumba ya Allah y'ekitiibwa mugirambule era mubeerenga mujulira ekikwatagana n'ensibuko y'eddiini yammwe. Tulina enteekateeka eno nga tubatambuliza ddala okubatwala e Makka ne tubalambuza ebifo by'enkizo ne tubalambuza ebifo by'enjawulo ne tubalambuza ebifo by'ebyafaayo ebyeddiini ne Nabbi Muhammad SAW byatusomesa era byatulaga nga tugamba nti oyo ne yeetaaga okugenda e Makka ayina enteekateeka y'okugenda e Makka jangu otutuukirire insha Allah tubeere nga tukolera booking tukolera enteekateeka eri oyo ayina obusobozi obusobola okuwaayo sente omulundi ogumu n'eri oyo ayina enteekateeka ey'okusasula mu kibanja mpola jangu tukolere enteekateeka tukolere olugendo olulungi ogenda olambule ku nyumba ya Allah y'ekitiibwa e Madina tulina enteekateeka y'okugendayo mu December wamu ne Makka tulina trip gye tulina oba tulina package tulina egenda mu December ennaku z'omwezi abiri era nga akasente katono ddala jyangu ku ofisi tujja kuwa byonna byewetaaga ennamba z'essimu zaffe zeezo era byonna ebikwata ku ffe obanga oyagala okumanya enteekateeka oyagala kubookinga oyagala genda mu hijja jyangu insha Allah tubeere nga tuteekateeka olugendo lwo ogenda okole obusiraamu ogenda okole empagi ey'okutaano mu busiraamu ogenda okutuukiriza empagi ey'okutaano mu busiraamu nga ddala oggumizza bulungi nga ddala otegedde ky'ogenda okukola. Bangi abatwala ebibiina bingi naye abakola kye bamanyi era abakola kye baagala nga tukikola kino nga tukikola nga mulimu gwa kujjamu ssente wabula tukikola nga ibada n'okusobozesa buli muntu agende alambule ku nyumba ya Allah. Ofisi zaffe weziri tuyina enasana ku Masjidu Rahmani Nkozi ne Kawempe okuliraana ofisi za wanu umma oyo yenna yeetaaze jangu ku Masjidu Rahmani buuza ofisi ya district kadhi bajja kulaga ofisi ya siyahati muganda waffe Muhammad Nkubi abalindiridde okubaweereza obulungi. Mujje insha Allah tutambule nammwe mujje insha Allah tugende tubalambuze ebifo by'ebyafaayo mujje mumanye ensibuko y'eddiini yammwe Allah tabaraka taala abeerenga abasaasira era abeerenga bawa obusobozi. Barakallahu fikum, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.